tumaliriza mwenna mwenna. Enkya ya leero twaniriza ssaabadiikoni omuggya. Era bw'otunuulira ebigambo bino bye nsomye olubereberye, mulimu ebigambo bino bye nkozesezza nga twaniriza era n'okutuusa kuweereza bannaffe mu buvunaanyizibwa obwagenda okukwasibwa. N'obuwombeefu n'okusaba Benebukadda ne Moses Banja, omusewo wa ssaabadiikoni wa Luzira ow'omukaaga olwaleero nga 18 Apuli 2020 mu lumu. The Reverend Canon Henry Ssegawa, omuwandiisi w'obulabirizi. Jalimu tumwe support jasingo kuagala tutumulwana tumwe support chemani baga tuweleza.